Yes, Kuprejan Media, guyo nejo senzida, ukubanga uwe kumide kumukutu, tugamba, mwatu chochokola, okola chamanyi, era tugamba anti guatanaba, subscribinga, onyigena akade, osobolo kubanga update zona ozifuna bulungi nyo. Yes, unakulwa lero. Muzikirize tumire ku bantu baffe abali mu nsi ez'enjawulo abali e Qatar, abali e Jordan, abali e Dubai, abali mu Bahrain, mu Oman, yona gy'osinziira okubanga ku mukutu obeerako tugamba tukwagala nnyo. Yes, amawulire ge nkuleetedde gegomukulu amanyiddwa nga jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni olw'ensonga nti waliwo list eyafulumye nga list eno eraga ekigenda maso mu State House olw'ensonga nti waliwo obukulukulu obugenda maso mu State House kyaviiriddeko list eno okusobola okubanga efulumizibwa. List eno ye yabamu ku bantu abasuubira okuba nti buli omu yeetadde mu ddene n'alaga nti yayinza okusikira Tibuhaburwa ku ntebe y'obwa pulezidenti mu 2026. Era nga ku list eno omuntu asookako ye jeno Lieutenant MUHOOZI KAINERUGABA. Omukulu ono nga yomu ku batabani ba jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni era nga mutabani we wa ddala jeno MUHOOZI era nga kigambibwa okuba nti ye ng'omuntu yali tannavaayo kulaga interest mu ntebe oba kuba nti asikira taata we naye ate waliwo kye bayita MUHOOZI project abaana kye bajjanga bapushinga naddala babloggers ba NRM nga tebannabajjako ku Facebook bali bakipushinga ebbanga deni. So, mumbere yo, omukulu MUHOOZI kyaddaaki naye yavuddeyo nabanga alaga interest eyokuba nti ayagala okusikira taata we olw'ensonga nti twamulabyekaawo yawoninze nti ayagala kuwummula magye ekintu ekyewunyisiza nnyo bannayuganda kuba buli omu yadde yeebuuza lwaki aba awummula magye ng'ate akyali mwana muto. Ekintu ekyo mu kwewunyisa bannayuganda abamu kwe bakitegeredde nti maybe omukulu yesaawa yeeteeketeeke okubeera omukulembeze ow'eggwanga era twalabyeko omukulu Balamu yavuddeyo n'asobola okubanga ate yatyongeddemu ddala amaanyi okuba nti akipika olw'ensonga nti yajjeyo bajjeyo banners ez'enjawulo ne bajjayo posters ez'enjawulo ne batandika okiteekamu abantu nti saawa yonna 2026 MUHOOZI project yalina okujja ku bukulembeze obw'eggwanga lya Uganda. Ati nga MUHOOZI omutadde bali waliwo omukulu omulala owookubiri amanyiddwa nga Odrek Rwabwogo. Rwabwogo ono nga inlo wa Museveni w'ensonga nti yawasa muwala we amanyiddwa nga Patience. So mu mbeera eyo Rwabwogo fena tumanyi nti emabegakaawo omusajja ono waliwo audio ya saturatinga ku social media nga ODN eraga omukulu ono y'omu ku basajja bakyasinze okuwazi orders mu ggwanga lya Uganda. Kyali kyewuunyisa naye ebigambo bye yali ayogera ng'olabira ddala nti aina omukono gw'amaanyi mu State House olw'ensonga nti yali aina oda zawa ham aina oda ze yali awajeno Katumba Wamala so n'abantu bangi nnyo. Mu mbeera eyo ne mabega kaawe yavaayo n'abaako ka video kakola agezaako ku analyzinga economy ya Uganda ng'olabira ddala aina information y'amaanyi nnyo ku ggwanga lino. So abantu abamu emabega kaawe bavuddeyo abeeyise ba Odrek Project ne basobola okubanga balunchinze. Yadde ye ng'omuntu yavuddeyo n'agamba nti tabimanyiiko naye bo balonchinze okulonchinga kuno nga batandise opushinga eyo agenda ey'okuba nti Odrek yalina okubeera omukulembeze ow'eggwanga lya Uganda mu 2026. Kati nga Odrek omutadde ebbali wabaddeyo n'omukulu amanyiddwa nga Jenosali Musale ng'ono muto wa Museveni naye kigambibwa okuba nti yadde alaga nti tabiriiko naye eriiso lye litunuulidde entebe eyo. So abantu bangi abeesunze entebe eyo mu 2026 naye ate byonna babikole ekigenda mu maaso mu State House kyonna kikolebwe naye balina otegeera nti ate waliyo bannayuganda abalina okusalawo waliyo bannayuganda alina osalawo ani gwe bagenda okuwa owulira. So ekyo nakyo bakiconsideringe engeri gye kiri nti nsi ya democracy. So byebyo ebimu ku bigenda maaso mu State House naye nga ffe wano ku Prejan Media tuba tukuwa update zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Omulimu gwo kulikinga video, kusubscribinge, onyigena akade osobole okuba nga tosubwa mawulire ge tuba tukuleetedde.